Obviously, sound the big thing. Mpulira mugamba sound temumpulira. Opolo gwe mpulira uzambo sound. Kyogamba nayo gedeko ngamba mbu sound ki yeze kubira ngo distracting abantu oleta ga story ga gimbizi wano. Mbu sound story chi wano. Laba sound. Sinayogera mbu sound yawe efudde. Ose kucyankalanya abantu wano nja kublockinga chiche nayo gedo ngamenti sound teri kabante bampulira. Agenda man. Omayita muno tandika ekigambo. Tell a friend to tell a friend that we there, na. Katali ya, kulaba kuli. Ngaba kafana nyine mmanya kuli. Information is power. Tell a friend to tell a friend we there. Live. And kiki. Come. Nafunye mo bobala bemgana natanso genda mu Nafunye mu koko bobala be natanso genda mu songa za bacha. Wana maika sandya blue band oba amata. Kido kirimu amata mwana. Chindeta the wall links, yeah. So yeah. Denga tujja kusuuka fe tuli baana ba kukubo tuyiribamu at some point. Yasoka okwebaza nze manyi besoka okwebaza jona luli mukimanyi bulungi soka kwebaza baddemu emichuzi soka kwebaza baddembe bayita emichuzi so ngoliddemu tambuza video eno gwe tambuza bunyiziga bujizi shares zokuwandulwa kwange kunyiga bujizi shares zokuwandulwa kwange ndwendeko kune baganda bangere mu NUP wansi era nfunye ku bubaka bwenjagala oyisaawo wano ekyokugera nkimanyi gwe tambuza video nze mpanda buwanzi. Yeah. No storage here. Yep. Yeah. Walanga metupengo olungi. So ze ndikasajja kalungi todabula kumvuyisa Buganda wa. Gwi. Ze ndikasajja kalungi muzeyi todamu kumvegesa ati ndungi leero. Abachala mwe nabali mu struggle tubagala nnyo nti CMO big abdi wala unuyo ababira kugundi Magi mkazi wa Brian White nkulaba ko kalifuka mkazi wa Sipa pachiche watu begera nenga nkwagala nnyo Magi V gwa singa awo ku Ntebe Road awo na Magi V awo nkwagala nnyo nayo vava ko ara abachala mwe nambagala nnyo bakawboy mwe nambagala nnyo Friday usigaze nakuloza ngantondo nnyo almost nakumeka sinya satu something tugende kuko nakwenda kulabira kati musiro monso kulabira wala kugenda kunyoma straight itamuno nkubuli wache Museveni msajja asinga okubanga mutitizi nnyo msajja mutitizi nnyo itamuno nkubuli wache musajja mutitizi nnyo
Yaman. Yeah. Omuntu ayinza okubanga ambasedde ku bintu by'empandiise ku muntu engenda kusobola kwogera ku musajja akyasingirira okubeera nga atandise okubanga yeebuuza amagezi bamuyita Pastor Bugingo. Pastor Bugingo na video gye nzeemu ne nkulaba ngero n'ebintu by'ojjooge musajja gwe nalina kugana ku mpewo ne wakitulya Selector Po nkulabe kule muganda wange vibe ogikwata nnyo Po bwana leka mulo kasuka mukono Po bwana basagala kukulaba ng'olingiza n'olingiza basagala kulaba n'akafaananyi mu profile yo nga mukatete Selector ndayingiza mukozi mbadde nkyabagamba oyo cowboy oyo zuza zenda kunga mukaaga oyo cowboy gwe bayita simanyi Pastor Bugingo azemu n'akola message ebadde kkiriye nnyo agenze n'agamba mwe mugamba nvuma abasumba bano agenze n'addamu n'agamba alina statement gyakoze ka video naye bakataddeyo n'agamba nti mubagamba omuvubuka emmotoka ya gundi emubuze ne bagamba n'ababuza abantu mutuwe footage kikyategeeza aba ategeeza nti Bobi Wine alimba aba ategeeza nti NUP alimba kuba akoze statement n'agamba nti owulikira ku macha n'owulira nti nno omwana akonyezebwa emmotoka ya maje mulitubagamba mu footage aliwa n'abula kino kiba kitegeeza omusumba Bugingo akimekinze kiriya era atandiseewo olutalo ne NUP olw'ekusufu nti akirambise na bulungi nnyo mu video ng'akugamba mbusimanya akatambi kaliridda footage aliriddawa nga kitegeeza ye obanga ategeeza nti bimwogera bino bibeera bya bulimba ku nsonga kikuza be footage n'agenda maaso ng'era agamba nti abantu abasinga ba politician babeera ne vision zaabwe so tufiira bwereere bino ebituyisawo bino ebigambo ekisinga okunyiza kuba n'abasajja aboogera ono yenagasi abamatako omwana wakisaagala abasumba bano omwana nze ngenda balemirako n'omwaka ogujja nga mbatwala abasumba bakasizimanyi basumba ne babishop otunulira omukawuboyi mwana n'omubuuza mwana gwe matako mwana obeera n'abantu aboyeza omutwalo gumu mu kyaki yo bakale tugamba abantu 10 naye nga bonna babaddewo emyaka 5 be bajja okusabamu okkanisa tebabifuna oyinza otya okunga mabu gwe yawuka ne bapolitician abo gwofulaika mujagalo ndagembu omusajja abo akulageko omuntu wagaggawadde nga agadde ku kyaki ya Bugingo ntono nze mugaggawaza bonna be babasajja bafere kati ntunira akakawuboyi n'oganda kakawuboyi wakikisibe ku Bobi Pastor Bugingo wesibe ku Bobi Wine ebbanga ddene basi Bobi Wine tagenda kukuddamu na gwoba oyagala kukakasa no Bobi Wine ebyuma bijja kukunyiga gwe mwepankireko neze kugamba ekintu kimu awo twavaawo Pastor ne bono yogera otya osaaga kino kirala nti abantu bezimbidde amanya abantu ba politician bamanye bakunganya emirambo bwe bakunganya emirambo gy'abantu bwe batyo wow that's how politicians build names ani akusesa Bobi Wine yazimba derinnya da kiringa bana abagamba nti Bobi Wine atuta abana besimanya abatutte simanye mu America Bobi Wine abane bataka kugenda mu America kuvada nefa bezo posting ebinyine bitazo posting byali biri ku social media Bobi Wine abadde ina sede swala bakazi be ku vacation I know ina sede swala abana be mu America wontu wonna Bobi Wine azatwala abana be ku vacation nefa bisa face social media bino ifanye byadda si byalero Bobi Wine omise musi waizo kulaga abana be mu bali wano. This world is full of mafias. Msebe nasolo kusindika abantu wonna gye bali abana babatta. Bobi Wine is so stupid okwalukating abana bange nti bali wano. All that we don't know while airlines ya discloses the information to abana Bobi Wine bafuluma. Kituufu abana bafulumi. But teri muntu amanyi gye bali. Nebifana bye mufulumya byonna bino yina kalebuli. Byonna kalebuli tewali kifaananyi kiri kale nti today nti ndosuubi aliwa. No. But fulumya footage mukadde kuba ne gundi yennyini Bobi Wine si musiru. Amanyi Museveni alina abantu mu America. Museveni alina abantu mu Sweden. Museveni alina abantu mu Europe wonna era bakyasobola okufifayo mu gikola obulumbaganyi. Tewaliwo society Bobi Wine ayinza twala mu baana etali mu bannayuganda. Era mu abo bannayuganda temuli mu society. Ebulamu kawukuumi awagira Kawenke ne Museveni. So someone can snitch. So ifani bye mujjayo ebisinga bikadde ate mulekerawo okutandika okuuza nti musimanyi family Bobi Wine eri wano teri amanyi family Bobi Wine jeri. However abana Uganda nsiba mbabuulira dada denda bakolera gulo video nengamba kanso kembali akawanyi abasajja bantu mmwe kati kana akaseera okudamu okulaba era nsize mulina okulinnya nabagamba daba mafia abasiba ba mafia balina bakulashinga zidiru nezi airlines ngezo gwe webuze kintu kiri awo olinyote nnyonyo ne disclosing amanyago negawa government nti abana bono babano kuba bayiwe kati bane balinye simanyi kola air balinye kola air make kata simanyi kata bayi kola airlines bayi kata airlines ebimnyonyo je badalinye nene nze ndaba kyabwe usa airlines nge era kwa kati nupo fetu esibene mu bwabwe sawa zino Bobi Wine nadde company ogisuwinga singe kintu kituka ku family yo esawa zina abadde asinze okubanga akunyeddemu olukwe ye company y'ennyonyi awo twasubiddwa Bobi Wine sente manyi ko oli president wange
Nakogerako ko nawe iro ina gundi gundi ogenda ku radio. Esawa yonna. Manyi watching this video. These are the things I cannot tell you personally. Ndi solo chiga mu gwanga fetu e feed do say. In case of something chebya do kubana bo mugana ngese atatu tuli mo sente tuli bagagga. Imagine airlines okubera ngekwata information inge ebyo bintu babikola ennyonyi egudde ne ba displaying amanya ga passengers ababaddeko in case oyagala kumanya abantu babaddeko ennyonyi okubala oliko allocating ne si kintu kya buntu bula mu company ngeyo neno nyama amanya go omuntu omu negamu wabweti nti abaana bayi bati n'abaana b'omuntu we bati kati company eyo nyini eyo itwenkaza tuli bagagga bazibu. You understand? So Bobby kasubire family eri bulungi muganda wange nene company yasuddemu era this is why nsibambaga kati mutanso okulaba company ba mafia zibakola nazeze ennyonyi mujjukira wacho omusajja oli yafa bayita Nobo Mayombo teyafira ku nnyonyi. Now you're trying to understand wacho omuntu kimwanguira okufa ku nnyonyi today. Ndi some of these big companies airline companies they are conniving with these mafias we have in Uganda today. Mujjukira wacho omusajja gundi yafa nafira ku nnyonyi musebula abantu abafa these atrocities ezibaddewo cowboy n'agenda afa simanyi Mayombo n'afa until today tulaba ngo wachi yafa byali mu era ennyonyi mubiramu era inza abazoze balinje ne bagamba mafia kakyali ku nnyonyi amyansa this amyansa bondabo mudde bawulira nti afira ku nnyonyi bibira mu government so waliwo ennyonyi zebitalina kwesiga ngeze zikola kato simanyi kata kola airlines temuddamu kuzirinya. You understand what me adelwe? Alright katugenze video anto return this. Video return this. Okumanya Museveni musajja mutitizi nnyo. Gona the days wetwagamba ngati nno ne bamuyita simanyimbo bamuyitanga simanyimbo bamuyitanga kya Museveni bamuyitanga bayine amanya ge bamuyitanga eddambo mu fountain of honor. Edda twachangana nnyo okwogera ekintu Museveni ng'omanyi bakusse. Museveni gwe tumwogerako edda. Tuwogera ku Museveni tudde tulina kye twalaba. Twalingiza ne tulaba ndi kati ono yatukwata dde obujega. Tuwogera ku musajja asinga okubanga ensajja efuze bubi omusajja omutemu asinga okubanga anagala Bannayuganda abeere nga afa ggwawo. Emitima tegyakakaluba leero kale emitima gikalubye lwaleero ne twapimawo tooke tugamba edda nga bagamba oyogero kya ku Museveni but luckily enough nti ensi yonna ne yali atidde nti omwana yogedde ku Museveni amuvumya amatako kati ne yandibadde atyamu ate agamba musajja amatako kutako nti kati ensi egumye ensi neemanya nti nolwefuga byonna abeeramu okutya tetugenda kufeera nga tununulibwa. Okumanya Museveni mutiitizi nyira nga Bobi Wine wagambye omusajja okkera ku macha ne mweyita jeno Museveni wizo okungamba nti generali mutuufu wallahi tudde mazima omusajja bw'otuka okweyita generali n'obanga otya Eddie Mutwe n'obianiringa waabasibye okumanya omusajja muzibu nnyo alina n'emipango gy'okugenda mu bufamire bw'aba Nubian nga Bobi wagambye abeere nga apulantingamu emmundu. Ono je wetu kina about general arumbye musajja musazi wa nviri eri muteza simple baba eri mutu musazi wa nviri binebyo gamba nti bodyguard ogusimu mjasa aberera mu muganda we n'abambu ndo wali ku kido nesiga bambuleze professional bambulo security man no yeye wobuyimu biri muliro mubiri ng'omuntu wa very from nowhere nagambe sasa eririyo Bobi liba terinda kutukako lisoke kunze then lijja kuwolera mu ggwe. We have such people nti abantu ngaba bali royal even until today katika kusasaka kino kimu Balambe yaja kugundi ku studio ya ku saluni ya Eddie Mutwe n'ebisawo bye sente Eddie Mutwe n'abigana. Muhammad Nsereko najja operereza Eddie Mutwe nga musanze bwayise kulale ye Eddie Mutwe n'agana. Eddie Mutwe asumatuse kibayita okuguliribwa ye musajja until today yes aina vision ntino luliba mukulembeze kyakulanye n'abakontebe obulamu bwe bulikyuka n'abangata kyali kinyonze Eddie Mutwe. Nubian libaze bamugamba mutayina nnyumba. Nubian libaze bamugamba mutasobola kuyimba yekka. Kakola ngayo lonchi yekka. Ndikachanga jja mu limelight abya na Bobi Wine. Nubian liba muletide ebisawo bye sente. Nubian liba mugadde omukyusa bamwonedduza okuwa omukulembeze obutwa. Nubian li abiganye until today. This is why nabagamba nti no abantu abasemberedde Bobi Wine bagenda kukwatamu olwendo lw'abo basinga okubeera abalayisi babagule sente based on their price tags bakulabula biri bagamba na asaana zino abasinga mu abalaba. Era buli abaddeko mu kampu ya Nuupu n'agivaamu obanga abaddeko mukwano gwa Bobi Wine oyo baamumanya nti zo sente ze zimu gy'ameera baazimuwa n'atuuya bululira. However
mubaddemu ababadde baganye ngera baganidde ddala ng'asazeewo agamba nja kusala enviri zino mbeere ntekerewo pulezidenti wange omubiri mubaddemu agamba nze nja kufiira ku kolabo ne Bobi Wine mubaddemu azze agamba nze nja kufaayo basikoze rongi abantu abo basembeeyo okusiiba era be bagenda okusembayo mu kkomera okubanga bakwatiddwa daraka nashuwayo okumanya Museveni mutiitizi okumanya Museveni mutiitizi nnyo okwata kya media house yonna n'ogisiba media house yonna n'ogisiba n'okwata omuntu ali ku kamera okuba nti nosome mboli abeteseme bamapu media basuze makomera abaliyo bavunda nawudde mbolo gwe bakutesema yisama Uganda bakute buli abeera ku kamera. This is how Museveni when we describing anti ye president asinze okubeera awangaliddewo ebbanga eddene omu kubasinze okuwangalira ku mubanga eddene mufuzi mukulembeze Uganda naye nga ati newunya nekibale kimprotecting zero nebbanga obola okwatubadde mu gavumenti nga tanyenyezebwako kkomo alaali nti omuvubuka ze namunyenyako kkomo alaali mu CPO yono Kyagulanyi gwe tulabako owalira abadde ku alaali yamunyenyezaako tuleze okulaba nti omusajja bulijjo mutiitiizi toyinza keera ku makyalo ngamba nti Museveni alina lirwera ng'asobola okugenda n'asindika abajaasi bagende nga bakubalwana kuba bokera ku makyalo ngamba nti Bobi Wine assa abaana b'abantu tukubadde mu Uganda ng'omukulembeze w'eggwanga almost attisa abantu miliyoni eyo egenda mu maje n'agiweereza Sudan n'agiweereza Congo abaana abandi babatemuliddeyo bw'oba onoonya suspect asinza okubeera nga Tom na Uganda ku nsi kuno on a daily basis Museveni gw'olina okusoosa olw'ensonga baana b'abannyinaffe baganda baffe bonna bafiiridde mu nsi obwemage babatidde Sudan ye asindikayo ebibinja by'abaana bagende balwane ng'ayagalayo Congo gwe bajjeyo ng'agenda mu State House n'owulira zino embwa zigenda okukubeera zirinzi nja kukuba oluyigwe kulya buyita muganda wa Museveni wavuira ddi muganda asimanyi yita simanyi sodo waliwo bano simanyi bamukyala Janet Museveni kataaha basali bakuta ebirombe bya ggolode babiwambye abaana baffe bakuba amasasi kale katonda agamba nti Bobi Wine assizza abaana kuba abaana abafudde mu swago ya Bobi Wine bafiiriridde mazima negwe osindika abaana basically ngo tebajja bajja kudda n'obawaayo baffe Museveni yasoose okubeera ngatta abaana Museveni musajja mutiitiizi nnyo ndi saa zino waba osolo gamba nti nno Nubian omutaddeko gwa mmondo yeka nkubuuze muzeeyi Museveni se ebbanga lye wasoko guno nno omusango sigwe gusoose omusajja ono okubeera ng'asibaasewo bino ebintu biki omuntu alina emmundu yasooka n'asibako Bobi Wine emmundu okikuwa okumanya banna ate kambazi tuli mu Uganda nga tetwetaaga enkulaakulana tuli mu Uganda nga ne judicial society tekyakola nti omulamuzi akira kumakya n'agamba Bobi Wine mu omusango gumwejjeredde kati omulamuzi omusango gwejjerera Bobi Wine omulamuzi yavaako olumu n'agamba nti Bobi Wine talina musango ne gwe bamusibyeko gw'emmundu tegugenda mukka muvi ali innocent wembuuliza gavumenti emmundu ze bakwata ne Bobi Wine zo zaavaawo omulamuzi kuba ye yamuta kati mwasindise emmundu era muziteeke mu nnyumba y'omusajja eri mutwe ebitwabiraba dda temulina kye muyinza kukola Museveni watya nnyo watiira ddala how can a mere president omukulembeze w'abantu we balondebwa abantu onali Kyagulanyi Ssentamu ng'ali ku international okumanya bane bwe tululingibwa abantu bano abantu b'ensika basinga bamu tebayinansa bakola ebintu nga byakisiru Museveni okumanya nasita bakulabisizza tokyalinamu katiibwa n'akamuze n'enkoko zange ndi musajja mulunze Uganda oba nekimanyi nawulire badde mbuuza akafaamu kange akezzana ndi musajja n'enkoko nzigamba jazitraininga nzigambire balundidde ku mulembe gw'omusajja asinga obutiitiizi otandika otya okukwata omusajja gw'ovuganya naye ne bamuharasinga ku international media houses ng'ali mukola gundi omukulembeze waba Bobi Wine abalabisa mwe mugamba nti no bamufuula ekisiimuulamu manyi waki Bobi Wine alemezako kamera eyo do you know waki Bobi Wine agamba mu security gye yesigaye kamera gomanyi waki Bobi Wine oyo omusika mu mmotoka nga kamera agiremeddewo ne mba mwagamba yagamba you see they are pushing me you see them gomanyi waki Bobi Wine kamera aginywezeeyo kubalabisa nasita bakulabisizza Museveni tokyalina kye mugamba muganda kati amatako gabawunya oluwunya Bobi Wine abalabisizza temukyalina mu kitiibwa yadde n'obwa president bonna yabuyiwa akulaze nti gosinga obutiitiizi the man you're fearing is just a mere guitarist kyasobola okukuba mu ekyamanyi ozakwata gita n'agikujamu sound yes Bobi Wine gwotya Museveni Bobi Wine ekintu kyayinza okukola kyokka kiri kyokka kwata bukwasi gita n'agisuna n'adungu is just a simple musician very simple musician tunuli abantu b'okutta abali mu kasto ebotadde awo ba edimutwi ba Nubian honestly botumya Nubian ayinza kukola Nubian asobola n'okuba enkufu wanagikuba ekinyo banagikuba butira n'akuba ekinyonyi ekifa naye gwe weebakawo omanyi Nubian is a threat to you bozuka no bache dimutu agalevu gokira kuma kyogamba gwe kundowooza bakugamba nti muzikwa tukkiriza oba tugaane wagana okugamba ensi nti si gwe ofuga Uganda fe tumanya afuga Uganda si gwe gwe nga kifaananyi era waggwamu n'amaanyi gwe bakutegeerera kale tuganye bakutegeerera olinga mwana muto emyaka gigenderedde waliwo akabondo k'abantu abakulya abakutegeerera bagamba kola kino
Tuchimanyi. Naye gwe tobira ko kawo nozuka ko gwa kuwa bwimbo alipoto obira bubeze waliwo alwaninga eggwanga abantu bonna bamanya abalwaninga kati eggwanga tajja amazeno zo myaka ng'etaano aliwo nga kifana jasagala kukumana kalina legacy ali bayiga bamutegerera butegereze kati ndego te bakugamba mulinti no bakochesa gwe obera mu kawo n'ogamba katika neba kyaya olina kwita file emu nogisoma mugulaba ebintu bino bigatta byosoma ne bagamba mu Nubian iri agenda okujja kuno eno osiba ne bagamba nti wocha auto edi mutu gulaba edi mutu agenda okoyasinga okubeera threat edi mutu ayina abantu fani base yinkana Nila sita mwana wajanyo kati jiri enko kuleza kulisa kamunye ebula enko kuleza kulisa kamunye la sita mwana Bobi Wine omutyo nnyo kaza kwata buli kisa ayita naye cameraman so eba map media basegirinya bosibo yiri bya buyagala okutekana akola kano wala unakola kenda be mulisi kana akola akasibo kogera yogere bigambo smeke kana kanyankoli ulo kola kanyankoli akayawo smeke kasmeke kani kola kapya kakola mu video mnako kakute okasibiye kugwemu uyu mwana solo kubya ne mundu Museveni nguswa nnyo la sita Gui Usasudda abana batandike propaganda ku Facebook babasajja mivuli gutula bantu abasajja basasudda propaganda gwe nyini gweyochesa family nawe yabeera ngeno ngoli mbuyekera I pity people like zomuntu gwensingo kutya gwensingo kubanga tufana nabagambe nze Buchaman gwensingo kusasira kwa ndaba Buchaman campaign yatasa judge malako Abugera gene ku family ya Zalia ubenda bya posting asmanyo mwana ya David awutugera genda zo songa chi Buchaman cyatanse okulwanza tasola chimala nti okumala kutambula muko nobere exposed omuntu okubeera nga agenda okufuga alo atebete okira konga basiyas Mwizo kwesanga nga 60% ku buyambi bwe mufuna Uganda bintu bwe muyina ko betwetusizako birimo omukono gwa basiyas tosobola kuva ino omala gwogira ku basiyas fwa abasiyas bafuukira Obama ekizibu abasiyas baletera Obama even during his governance buli mwenso bizi yakola Rabasiya zabo abo bantu babinyo kati Buchaman bongamba ku machaliro wano nti Bobi Wine yalesa abasiyas mu Uganda ndira boronda Bobi Wine abasiyas bagenda kuba betara obanga obisiyas gabigenda kweyongera mu Uganda ngenda kujugiza nti nakikugamberoza negguro omukulembeze go wagiro yakusasula President Museveni boss ko boyajja nti yalimba mbuno muyekera because Sweden does not tolerate that kind of nonsense ebisera bidda Sweden etesobola kuteekana muyekera nti oyekera government No man. Museveni wajja yagamba nti nazina amatako. Museveni wajja n'agamba mbu nazina amatako. Museveni wajja n'agamba mbu nazina amatako ne bamuwa empapula. Empapula bamuwaza amatako. Tebamuwa mbu zimayiza buyekera. Era nasobola okuteeka wano family. Badeka no family atena ajiddukako. By then waduzo waleka no family ajiddukako bamuwange bebakuza abana boyo Museveni muwange abira gote nyubanga. So go and read the history of Museveni asetolinga atya wano. Kwa fuwa tulina abantu abali Museveni babazi yafuna sizabuyekera. Empapula Museveni zali nalo za kuzina amatako era agamba nzina amatako basajja banange mbazina amatako. So ngatonda lumba Bobi Wine gamba mbu this and that. So ko gendo nonyereza ababira Museveni bajja kubuli ekitufu. Empapula status Museveni jali nano ya amatako. Yabisiya. Emyaka jagira wano yagamba ali amatako era muzinyi wa amatako so kwali Buchaman chonza tukitegeera akuwa sendwa nse Bobi Wine buna agenda kuleta ebisiyas yeke nyinyi senza sijalina wano mu Sweden wano kufuna empapula yagamba mbu azina abasajja banna amatako ne bamuwe empapula ze wano mulo nadduka ku baana be naddayo muwanga nakuza ebyana byebyo ebisibe bigamba mbu sibayi muno byamaanyi nnyo ebina ne family nene wano wanatabayi Museveni wano yagamba mbu nalidde nafuna eze empapula mu Sweden. So talk about things nga mwina ku information betubira mwene nsi tujimanyi wano walo bitu byoteka mu internet mudeba kugulinga amanya ga Museveni ko gane wadde so yabeera ngedda yali yeyita kuseta twina abantu akola migration amubulira nakubulira kusegundi nakubulira there is something which is called public information on jofuna so talk the Buchaman yogera byotategera so kuba insabisiya nga ne mukama wako wesen impapula zali nawo yagamba muzinyi wa nnyolo obani yamuwa ati ebisere bali abazina mu nsi kwa I don't know newe yajja yagamba azine nnyolo nafuna empapula. So don't fool us. Don't fool us. Sweden ebisere byali egamba papula za gubera mtiza Sweden mboji gambo limuyekera ngekwita tininga mbayo mutwa zewa ndo nagamba yali muyekera mu Sweden wa. Ndazo Sweden tetorete era kind of bullshit muno yekera nsimbo ekuyambe mbo ekuberere ombo limuyekera yeje nagamba azine nnyolo na wasabula tena nafa ko so Buchaman so kononyeze ku information buli muntu ena ina bodne wala kale buli benda batambula nawe bawuzambu this and this by no kusoma they need to be educated because if they don't chichamu you understand chichamu nyo bayina okubanga basoma sin yaman abantu bakola sente ku mikutu ejenjawulu bakola ku social media zitinda osogenda kutinda si dating site yo kosogenda nonyeza ko sente ga kutinda ngeyo bo machinga no muntu ofuna sente mmeka
nabagambe tinda bwekula nyonja jibasomesa nayo je bujja mass ababadde mu WhatsApp group kafa keshiro. So don't come here and say you're fighting gay people. You cannot fight gay people. Leave gay people. Muve ku bantu babere ebisiyaga babyeriye. Bobwen katika nkubuze gwe mazi. Kacyango bya kukisi mubiro uli ali kwisi mubiro bagge gwe na gwali osanze mu Uganda. Bobwen yeye simba mu gwanga kuba president. Yes, they need to read the history for to be mu Sweden. Yaje nagamba muzinyi wa Nyoro. Never muwe mpapula. Yes, information is power. Let someone come and challenge me. Empapula zifuni ya kugundi chi. Muhoza sibaga manyi. Wala tweet muhozi yakola ku Snapchat. Manya ku Instagram ku babita bino nyombera bambata kuje barwanira nze sisobola yeyo. Kukumai ku Twitter. Aina post yakola ku Twitter oyo. Nagera nagamba mbu ngagamba besi mbuti wajja tukyalira in our home in Sweden. Tewalina maka wano mu 77 mu Sweden. Tulina wo maka. Pozi temwalina maka by then. Kyalinga kizibu ogula property wano mu Uganda. Bera property ze mwagula no mu Sweden zoyina oziguze ofaze funa sente ngokubye sente aba na Uganda bajja mu sente zomi wo musoro. Tewalina property wano mu Sweden. Nzero kubuli ettaka mu Sweden ebisere byatandika bacha mu Freino okujogula ettaka. Banyo Freino ogula wano ebyobugaga byatandika mwaka ki. So go read about the history of Sweden. Ngatonda taka kwogera bogezi mu Sweden this our home in Sweden. Tewalina home, wayina bwa apartment, muwanga bwe yali ayina yuteboli. Temwalina maka. So tochogera munne home ngosoro ebisere bali musoro gule nyumba. Mwali danga na nyoma ali blasa tulina mulenda 10. Obuzabuza. Mu history we Uganda omukulembeza asoso okwesimba oba kuba president nga inamo ko sente abadde Bobi Wine Kyagulanyi sentamu kuba abadde yeye kulya ku sente z'abadde azirina basigade mwena mubadde bulas temudamu na tubuzabuza mubadde bulas Museveni wali bulas nnyo ne sente zakuleeta wano wenyini okujja Sweden Rijeme yazikuwa teke nyini n'omu. Yes, Rijeme supposed to be a president we wenyini mwe mwamwetire yakone sente buzina butigundi yakuwa woyina musente zikuleeta ne mutunde ebintu by'abantu ene nakasongole no bulije bamuzaro ne yani ona agirya simanyo ne yani agirya Bobi Wine ono cowboy yani ono simanyi spokesman wa NUP huyu cowboy simanyi Jobero Senyo nje babazale nakasongole bichi ne mutunde ebisoro kamunonya sente za visa nojja wano otubuza abuzane ebiche wajjanga dangala ngo omuntu wapanga ogende Dubai okuba echeyo noteka no family no jidduka mwanga nakuza abana ngo balese wano nogene mu kampu wano gamba mboli oli muzinyi wa Nyoro ne mu seminar mweziri ne mu seminar watuka ngane za bazinyi be Nyoro nga moli. You are saying you're gay. Disturbing gay people here. Never talk about gay people here. Huh? Oba lutamaguze manye lutamaguze bamuwase mumugu katize kamba buli nzira wenda babuchamani some of you muina kye buyita urban excitement nze seta osisina kye njagala kuyade nokusisika no mukulembeze sina kye mwagaza zo mukulembeze na musika na dera nkuzenda mulaba era twabiranga mukamu gatwera abagenda lya twade tukolagana ne bali bamuita Bobi Wine na musisinga na dachagwa twenda kyo nima bonga mandi sazi no myudu byanirigwe mutia tosobola kunga mandi no bebe kulu sola kunga manti bebe kulu bokera kubachenga bakugambe nti omwana woli agenze mu nnyonyi bagenze yona gye badazenti abajje munsi ndi gogera mu helicopter y'omusajja yomi w'omusono ekutambuza mukao n'obunyonyi bwobo kirevulize oba tonna kirevulinga eyo nnyonyi tugenda kugitwaranga yaffe because eyo nnyonyi twagibira ku sente ya mwi wa musolo eyo si ya kitaawo ennyonyi si ya bidandi I had these fools saying Bobi Wine revulize bebe kulu azirevuli bebe kulu revulinza ata Bobi Wine mbwa tutabana bene batabuza bu video ndi bebe kulu ali mu helicopter that is focal helicopter gita amuli mu na syringe 10 yiwono mu student 10 kyokwacha gwe nsono kuntambuza mu alengera ngamba abana bagwamala ko helicopter zina guli ja kubira mu embaga ono yanda na singo obwenzi n'embizi agizina Jobero simanyi ono wali omusajja ono akola ku lady azina n'embizi omusajja gino omuzinyi w'embizi zo bagamba azina embizi mbwa mukazi wabula afazali azina embizi isabiri gwenda simanyi Jobero isabiri kyesi ya moyo mukazi simanyi babita yani oyo simanyi oyo Rebecca because ebiti mwe wa maso kamulinga agomunia mwe wosizo omukazi oyo ochayi meri kopita nti babi simanyi bebe kula zirevuli bebe kula refulinza abana bagenzere to refulinga n'abana jagenza afunye wakanyi bakamuwa muze mwabitegese mwagenda museta usika video maka filminga ruli mugeze museta usoka terese musimu nti bakuvuze mu helicopter ndi bakambo what are you refuling chichi cho refulinga gwe mazi chichi cho refulinga mbuzi banyo refulinzi chichi cho refuling what are you trying to level idiot
Mbusimanyi omwana woli bamututebwere munawo level. You've leveled nothing. You've totally leveled nothing. Awo Bobi Wine yavaawo kati ogeze mu State House mwakoze bigundi bya mwengere mwagenze. First of all, you know all these things. Foka lego mwagera mu State House mupange nti batiboli kibagoba. Ogenze mazi mufilimize ka video mugatereza ku simu. Kati mukomeo ka beef ka kutunde tunde nti Bobi kuru bamugobede ni okomeo mboteka video kana. This kind of foka lego walingo ntendeke bechisiru. That is only me. Mbose kagesa badegere ka video ka deka kadde. And for your information, they say everything all of video solo kulaba footage ne gundi. Walo kamera zitegeza zimanye kuzomwezi wa bifulumya gundi. Bajikwata banga cheyo kamera. Nechifana kati ate na iPhone terimbe bulagenda kuzifana bemwe kubisa mwabi kubya gundi. Ngene ukebiri. So utadde bugundi ndi toyina cho level ize nyo bajifoli amu Bobi Wine atenga bamutute by force. Kitegeza ate nyo tugenda kujitwala hina chogenda ku level. Nakugamba kati amu so level. Mbosimanyi mbabana babandi. There's bino bisiru bimazi. Kati mwasomedde Zali omuzanyo Zali ajagambe muno mutabani wege. It is okay if Zali son is gay. Techirina buzibu. Wachi Zali mwana wa yatulakunga tuzigaze nda kunyogenda kalulu. Mubere bantu bakulu. Why is Zali's son coming out here? Is coming out of the closet and saying he's gay. Why he closest to when we're having elections? Wake up. Ugandans, wake up. Someone comes and says I'm gay. Why is this man coming out? When just 4 days left until our elections. They're trying to divert you, fellow Ugandans. You have to be smart. Vote Robert Kyagulanyi Ssentamu to be the next 10th president of Uganda. I'll wait to you. Them call me Peng Peng. Sina zegwentia. Yes. Tikira okulimba abantu mzimanyi Museveni this, President Museveni this, President Museveni this. President Museveni yali wano mu Sweden. He was a Batman also. Yeah. So don't talk about gay people. Don't stop abusing gay people. Njada kwogera muluzungu abazungu bampe sente. Stop attacking gay people. Nange video bajisale muko bajitwale ko najatali ko kufuna mbafune mu sente obusiru bwabo. You should leave gay people alone. If someone is gay, that is someone's life. Kakogera muluzungu ufune sente. Mbagaga wale kwa tika tetunda kubisia go be promoting how Uganda mugenda tugagaza weekends. Nja kuba activist wa. Njataka kwogera muluzungu babusale bamanyenti ono ali ku kitufu. Museveni stop fighting gay people. Museveni stop killing gay people. Enyalem supporters stop killing gay people. Being gay is not a crime. Being gay is not a sin. That's someone's right. You should stop killing gay people. Museveni. Ako wazungu baka ulinde. Bajja kuntera yesse. Atenze mumanyi. Zenkolera munsobiza mu. You came here to Sweden and then you said you're gay. Your status is here. You said you're gay. Mwaka gwajira mu one. Sweden helped you ne yamba abana bayo one. And you're the same president fighting gay people. It is impossible. You can't fight gay people. Swine. Tafuru. Idiot. Kana kuna kwa bagenda kasaramu atenga gawale kyomuzanyi yako kyemukimanyi yes akona kwa bajja kasaramu kyomuzanyi kyemukimanyi petulabira wala tuli basiru Museveni tasobola kundisa mu yaka jona nabaziku nobalisa neso lotandika kyali kyamagalo okonsa n'engufugu n'efuna sera abaziku zibajja okulera si magala kumanya abasiyazi tubatere akabega abasiyazi mnabo bamizo ofuna obwogerero. Yes. Hey. Mumana wa Zali mugundi wanye mzimanyi muzinyi wanyono. Kati Zali bamubalidde Museveni yalimbye Zali manyi bambe bagala nnyo kizina mmatako. Kati Zali bagala kizina mmatako. Manyi kigozikeze kyasinze seso kyasinze okuba omusiru. Kati Zali ye ali mu imitatinga kubayira kati Zali yakoze atadde omwana we afunewo sente wali kwagala nnyo attention. Nti adaivatinga abana Uganda era kifune musine musiru. Nti amokinga bagge pipa bali kwa alali. Kitaba nije kyonjala kyo vote kakasa kirigenge tekirimba buli bichezo wano kibayita go mutufa kwa kizimbulo nnyoleyo. Toba kizo okubeera kigge. Nogwana oguleserese mawulire mutagomba okubba abantu mbafulinge kasera todda mu kuleta shwaitanizo butubuzabuza butuleko kumanjo kote mutujja kumula matawala kulonda gwanga if oba kitaba kyo kigge kireta nkikuyikulire nnyoleyo. Wale kisazo kenye kireta kikuzinire nje kikuzinira amatako. Chine tere wano chikuzinire mu nnyoro koma nnyoko. Mubuzabuza abana Uganda kisiyaze ekyo. Mubuzabuza wano mubuzabuzani koma nnyoko. You're mocking gay people. But when they say the government obuzebuze my son has come out at the same time buno utanko kubuzabuze gwanga. Oyo sani wa muli wa matako. Mulete muyikule wana nnyoro so kolabo banaddamu okutula koma nnyoko. Temuna mutu serious. Baba ligete tunda mutu twagala kumanya that is your business. Idiot.
toda mutumanyira wacho jamkana akasera moronya relevas ulabe erinnya lye mukati omachigene Kim Kardashian mukuba Kim Kardashian ya tata we step daddy we yachusa mabiri utambulya mukweyo levo kati muno mwana omwaddeyo we feel sympathy mbogende ofune ugende musimanye wati bakubalidde mbogende simanyi uzilisi generous gwe bakanso okubalya musimanye bachi nawude bachi guni yangaye bachi balidde omuzanyo mukigende simanyi generous uno mukazi yani we simanyi generous simanyi onagamba bagenda kuja simanyi bageto kid tabayitanga simanyi ono mukazi ono musiyazi Bachiro bingire sente kinemu kigule kikazigwe sente zigenda kutaba gwe nabano bayingiza matatu wekisiru komanyo sente zo kikazi sente zigenda kutaba kubato yagala Bobi Wine olotu se karulo tazo kweta mbere tusasamaza te wali agenda kukigule kikazi kijaba njoba kirige kiberege no one wants to give a fuck kirete kisente kuterea matoke matako komanyo kandi gosi wali yakozo so manyira wanaba to tujja kumulamba gwesiri bakusomera dde bizanyo babi kusomera dda closest to our election tazo kubuza buzaba you're mocking gay people mufe kubasiya za batufu Helen DeGeneres. Museveni you hate gay people. Buli muntu akimanyi. Mbako bali do muzanyo mbogene ku Helen DeGeneres. Helen DeGeneres akolere. Mboro bingeyo sente. Mbo machinge. Eyo pesi ya Kim Kardashian egenda kusula ekigo. Eyo pesi ya Kim Kardashian egenda kusumuna obyanyi mbate kikufunira ku side B. Mufechi tuwasimanyi diversion mbugwere kikuteka ku next level. Mbugundi akujite. Mbo wako bavumye omwana onti gay. Mbo wako bavumye mbwazara gay. Mbuna otambula kuzino zipesa bana basajja. Unyano omukubi w'ensero ayina akana akalenza kaga mukawala olwo omukubi w'ensero yayina olwo omukubi w'ensero gwemmanyo cowboy yali mwagala nnyo takusomeki olwo omukubi w'ensero yayina kadde mukali ayagala so yayina omwana omulenzi kati agamba mbu yewulira mbu muwala ali awo of course that is a normal life balimu abantu abayewulira we bachonga bali kwalali nemu nomvuuko omugambe mbu watukwedde ku machalo gamba you have to be like your father semwanga tente sinonyeza mu bintu byakubeera nga wayirize kati muno omwana ozazi omukochinga mbata ngo okubeera mbu naye nga ayingiza se how is your son going to be earning money mbu abuzebuze gwanga muno musiyas oli musiro Wabasiya zabaddala gye bali todda mudda kubadde kumubate bantu sindiko omwana ate for your information ogenda kusindika omwana omu ba LGBT abatuufu nti no bamubegge balina obwokunywa bayita ba simple wano mu Sweden simple buli omwamu manyi simple bajja kumuwa mutabani wagenda azoleka ayiteko kuba mukube ennyole yarali alikikunyumiza nti mami zino sente wansindika mu ttanuulu. I'm telling you, wake up, diversions are coming. Diversions are too much, people. Wake up, you know. Bagala tujja kumulama temukiza gasi oyo. Huzizali. Mumwana we tudde kumwana we. Tugamuna kutumanyiza gwana go. Twala todamna tumanyiza family. Gwe twakuchawa. You were nobody tukuwagira ngosiki. You never had a career. You became famous fetu wakutunda. Omutanzania agenda kusangano you were just totally rubbish. Wali mazige jinja. Asemanga kujeri mu aruziba mazi. Bakuja ya kuigiza kubiranga mujja mwembuto musula ibana kwasasiro tukumentali nze mazi ndikasera kitwa kwagalya mu following oberego solo kuba ku mulango gamenti bannaye everyone knew what wabiranga mu banjiro nga kuzina ba Bobi Wine wazina bashiru bono zina barabada banozina Bobi Wine bayina abakazi abakulemo zina olina mu guli ogunugunugu guli ogwedda gulindi ogwabiranga ne sende bisede byongozina buli goyagala aba Bobi Wine bakulemo okuzina kati nugu wajire taroji ko noje poundinga ku mulenzi kati nekana kasero rota deo gwanda go gambe muno guli gwabisiya goba guli gwabisiya gagwaguliye who wants to know? That is not our business. Yo motabani wabali ebisiya ga inakuja kungundi tubuli yanti ali ebisiya bali bayadagamba bali concerned ku myolo ye. Who is concerned about your son is us today? Tuli mukasera kazigizigwa abana bafo tubuli kamina ka mutabani wo musayi mukayinka bagateka mu migonya gonja Bwika banga nakabina ka mutabani bakateka yo gonja bakateka yo gonja. That is not our business. Tetwagera kumanya oli wabasiye zifetu bira na baba linno. That is not our business, please. Tuli mukasera akazigizwa bana Uganda bafa ichana cyo babachiri amatako bate bachiri amatako. We don't need to know. Twali this diversion zechisi tumala kuwangula kaluo kujja ngugambe kati saza aba video no ofirwa mutabani woze tombikira ne ofirwa mamoto ombike no boli muje na afiridwa mungali tunalonda nze sikubikise goma nyi abafudda gena kulaba konsewe nsubizi abafudde bibi nzira mu omuntu yenanga ombikira nti ofiridwa mukana akaseera nga tugenda okulonda tombikira abafudde yabamanya basubiddwa ensensu sagala kumanya oba ofiridwa njagambo nimo nzija kumulama. Even if you lose someone today you're diverting me. Nze can't lulenja gala kalupaka Bobi Wine wa State House. Don't divert me ngombuli anti ofiridwa omuntu yenna tombikira zino kulaba ensensu bize ngombuli anti ofiridwa omuntu ani gomba. That is none of our business. I will support my son even if Terira, please.
Museveni musajja mubi nnyo okwata otyo omusajja ono simanyi Kano gundi waliwo Kano gwe bakuddemu waliwo Kano agenda okubeera nga yakulembera okukuuma obululu mu Kampala omwo simanyi Meja bikoze simanyi Kanaani waliwo Kano gwe bataddewo okukuuma obululu gaaya ali awo naye ye kyali abadde asinga okubeera nga yakulira zero bale zibadde zisinga okubaamu obusi omusajja oyo muganda wa Andrew Mwenda baayuka ku bbeere bimu taata y'omu maama y'omu gwe bataddewo Meja mbu akume mu Electoral Commission mu division y'e Kampala yonna oyo omusajja yabadde akulira zi highway robale zonna zibaddeko emisaayi bwe muba mujjukira kapo gye batta mu America eyafiira ennyanama kapo gye batta oyo omusajja ye yabatta now was surprised cowboy bamutaddewo muno is gonna be in charge of the Electoral Commission how oyo muganda wa Mwenda yennyine muganda wa Andrew Mwenda yennyine maayonga ku bbeere erimu ne taata y'omu obe sajja baali buli gw'omanye we babbye nga waliwo highway ngala yabadde akulira engala aluke kisi muganda aluke kimulala ali wa poliisi mu Lugwala waliwo omusajja gwe bawadda omwana bwe commission abagenda okubeera yekano muganda wa Andrew Mwenda yennyini yabadde akulira gundi eyo obadde kapu gye basinga okubba gye batte yava mu Amerika ne bagitira ennyanama oyo omusajja yabatta this is how deadly these fools are nti ne bakapa bali mu activists yabagenda okutuukawo ne babatta so ba activists nze fansi bambagamba wosula toteekawo address yo mpuliriza wobera address si woyina okusula noonya ekifo ky'osulamu nga kyekisufu oba osula mu bannamawanga banayigiri oba bakisirika goyina okumanya oba oyingira kiro naye wosula si walina okugwa ebbaluwa activist ng'oli Bulaaya nkwegayiridde jja erinnya lyo ku luggi toteekawaawo ennyini mabaluwa go noonya wosula nga tekuliiko linnya lyo omuntu akusuza busuza oba omupangisaako muzigo naye ng'ewuwo oba opangisizaawo omuntu wagwewo ebbaluwa wagwa ebbaluwa mukubira omugambe enfunye ebbaluwa todda mu kifo kirimu adresi yo awe tuli yaman ya nze nomufiro tombikira obikira nze gobo afudde nze mba mose bameka bafudde tuze tula abantu bali makomera kati nze nokufa kwafuuka ndomo jeni gezo ngambe nti ofiridwa ja kuvuma ofiridwa fe tufirwanga nze kati mwana nze ndafuuka nsolo gine ndakwezisigadde omwanya yakulaba bulabi ku Uganda mpya nze kunya nokwewunya oba ngendeke wa mwanyina ze katali yambere okulonda nkulabire mu firimu nga mikebe jimpitamu nengamba oba ngendeke France eyo jimbanda biro kulonda nyala kulabira mu movie Bwebwe nyala njifunira mu movie nga kibia kitambula ng'omanyi omuntu okucelebrate nga zoro seti sebo manyi bagenda kugamba nti Bobi Wine inje nja kuba kunyonyeso ka first flight nga ndi kuzena ku sawa ya Queen Bobi Wine nga atudde ku ntebe wa information imbwagala nabagambye dda yaman ejo mbadde mukimanyi nti Museveni ayipapa zaina za Nyoro this is why it's gonna become so hard for Buchanan otambuze propaganda we nga bosi wo muzinyi wa Nyoro you can't tell me that. You can't tell me this fuckery. Mumbulia story zamu. Okulona ze kunsanga ati siko konga nina wendi nga wekusufu nenge emikebe jimpita mbu yisi kuba njagala kulabira mu filimu. This is a matter of life and death. Ya meno. Donizira namugamba donizira kwali alaba. Nengamba donizira wegeneze mwana buno hoteli buno bonna bosinga okubeera nga mubushakalira mu mwana. Bino bitu donizira ebyazeze ndabikazi donizira batanze omufunze ba mufulemize na chebose. Donizira abadde kugundi nga akuba big aya wana Bobi Wine. Nengamba donizira mwana ino okwebereramu. Donizira mukimanyi muntu wa people power. Nembagamba bajja fulenge je bamuchunyamba mutegeke ebicupuli. Bagala mujja ko papa za America mu flaminga. Abadde bulamu abadde mu America nga oza people power. Era badde akuba nnyo musajja we kuwagira Museveni oyo ng'amukuba nnyo bizonisi badde bamuteekako amaaso mujja kulaba n'abantu bagambe basajja tebalina amaanyi nengambo kati so nesukira nga asayire ngamba yisajja tandikira mu hoteli gonzo okungamba sente zino oyinza okira kumachano ngamba nti ate gwe babbye nti byolizira gwe babbi kati bamaze ate okumubba ate sente zibaleseze okubba zo sente nakumusanvu nga tebire ebicupuli mba tebise zalezeze kati donizira ajja kukitegeera mpola nti kiri political Jabadde akubabbawe avuma Museveni akola bwati bila kikabzagamba nti Bobi Wine ezo hoteli ze musula mu Muganda wange zikufulaminga zirimo obusajja BCPC bibanyinizo so donizira nze embeera gy'oli mungi manyi ebyombi manyi nze hoteli zisinga zonna ze musula mbamanya nti donizira wali nti oyo kisolo kinti wa Bobi Wine nga bakufulaminga bamanyi oyinamu obusente Edwin Germany
You understand? Obo buhoteri donizira bwe musulamu bw'abasajja ba gavumenti kati gwe jakiraba ng'ekyokusaaga muganda wange jakiraba ng'ekyokusaaga muganda wange ani afudde abadde awuza people power kwekalakaza bakulaba babimanyi ne bawo tomwagali yakuzaalamu abaana. You understand? Bagambe ani afudde batulaba guja social media bajja kusirika bakuline mu hoteli zonna manyinizo wano mwana olaba bakwata muntu ali ku nnyonyi bakwata information naye bagamba ono ali wano nga bafulaminga bichupuli. You understand? Neberera mwana nebereramu mwana netebambikira mara kulaba nsi nsuubizi. Seven nageza afa sawa zino manyi celebration zinzo kolonga kuba wo mukira nkuba ku Facebook celebration ikolo abana mbagamba abana bange munsonyi wasiko ya bintu bya new day naye kolo mukira nkuba ku Facebook olwesanyu yukambo ina bangamba ndika weddemu first flight home shia tumwine nabanga afudde bana dibenanzo muganda wange tuwagala bakatendi bagende baddukireko ko Uganda. Bobi Wine abali recognizing enti tuyina basajja babbenanzo bazala ba sprinter abaddusi basajja babo bayina abaana badduka abakubi ba rap bana ngabo tubayina okubeera nga Uganda gye singo bagamba nti tuyina yoyo nga mwaso yogera buno bwatarasa ne mbujubisa bano bannavi lokuba nti bana babagagga ulufa bana babobi ne tuyina abana bayina ebitono okusinga ate rasta najja n'akyala mu America Benanzo gwe n'ogumukuba omukulembeze nga gwe international DJ nga gwe ogumukuba mwe kibeera ova ku mukulembeze nga muganda wange agenda okujja ngolo sawa zasooka n'atuwa mwaka pera ne nadda ku international issues gwe bagambye okuyimba n'akuva omusajja ojo we yati yafuna injury mpira n'agunnyuka era ajja kutufuga nga n'akazika atukuba ojawulira akaliro ojawulira akaliro ajja kuvaako yasaaga Museveni ajja kuvaako mutiitizi gongamba nti Nubian ine mmundu ng'agijja ndi bebe kula level enzana situmuddamu tuwulira byo mukazi twali twagala okuddamu okumulita ku Facebook oyo zali oyo talina kyayinza kutugamba oyo mizigi ya mutako talina kyayinza kutugamba n'ebizigo byayongera ebimukyoka yobutaddamu nda kyayinza kutugamba gavumenti mwakwate PSF yabasala oyo bukyayita tukiraba. How can you come and say mukazi mutabani wange ali gene no coaching anti yogera boti no kasapulai no tanga no kawana bayibo gossipulai no online Uganda nga go ketambuliza mbaka promoting chicha promoting echo ngoda go butambuza musamayimbo gossip gundi sibanyimbo koze bitaga go buteka mwa wo tagging aba because your son has confessed kati ulabo obusiru stay outside Garcia what nego nyini yo also participating in boyongere Garcia tuveku twakugana n'emizimu gya semwanga gigenda kukubonereza ofengo olinga bino bimalayo bitalina magezi gwe semwanga agenda kukubonereza semwanga yabagamba muzike n'omudaali gw'omukufu ne mugubba mazigwe gwagala guwa medicine nga akuzine ettako medicine ngo naagaana kuba oli musajja muyayanyirira naagaana ebyo binekezi bali ogalo okwata otyo omulamu n'okujjako nekezi ebyo byakola kafeero waliwo gundi yatugamba Mamuli Katumba yagamba mwakugwa kafeero mwakujjako omukufu sin okwate byambalo by'omusajja byambaze mmedi gwaba mmedi ayalafaana semwanga okutte empale ze base Versace mbu mmedi azambale gwala mmedi yagana okuzinira n'akuzuli oli mmedi no yalina test manyine gwe mmanye yakuzina ennyolo lase mugwa atekadde kumanya kikazi kati kakusese zalinze gwe mmanye gwe bazina ennyolo wali kuba zali walone yamuzina ennyolo yamona yo ne mabega bina zigundi zimbi byonna mbimanyira ndabyogera wali era vola be yasoko okunno bayali muganda wa Asani no omulala no nsi yaleta nga kireva gye yasoko okunnumba nga njogedde ku kyaka matako jama leta kuzina ennyolo olone yakuzina no gamba nti Diamond yanyono ne mabega kasajja kanyono guchi manyi you know what I'm talking about. This is not the hate speech. Go you know
chali wange yakwatangamu nakuba backsimba genda olaba backsimba nga boy gundi yona mu watu amena yakubuza muno bugenda mu message ma yita unogamba akasajja kanya nona akasinga singa. You know what I'm talking about, it's facts. Gwene bebe kulu nabagamba mwembaga ya kubamba manyi. This is not malice. Nze maybe we see ebizigo zigebe no down obuzabuza abana Uganda. I know that fuckery. Obuzabuza just bantu. But I know deep inside you a sad woman. Pussy one. Yeah, I know. This is why yasoko okunomba yali Muganda wasan. Newaje kana kwaganda kagondi kana kita simanya kadoni kinkanga mbambo ashudu sisi fire. Kana kita simanya akabene sema ngo bamukaita kekani. Mnoka limo cash money. Simanya musanya ke kasikira semwa. I know what I'm talking about. Kubira ya wewe kujje ne sente ogendo kwa ate simanya mbozo. Bakusiba omunyo taratibu. Bakusibechi. Bachita bache. Nze manye nyumba nga ochako gundi eno. Tuyina choiza kungamba gwe mazimbu simanyi bu socialite sibagala mwe babata kunyiza okugayaga yawe ndika kasaso de kasukeri ne kusuleri ziba cha nimba ziba cha nsubize gulu. Uyazina akana akadenyenyenyenyenye akengana mtawani kabeta kashakibu asina ne kajuma. Shakibu ne Juma. Nzimanyi benjogera ko bimanyi. Very very cheap. Tuyinza kungamba mbu this Uganda manyi omuntu asobola okubeera wakabi by default. Gutwa ku promoting no to yuwayo twakuwa. Obushakibu obwana bozi nobo. Bujuma bumatako. Bukulabisa bukwata ku snap bibere ku snap ne bwera bisambu kazikale no tunuli agasi amboso fast lead ko manyo. Bakusiba bimu kati ogwazo to mukoti enyumba bagisiba bimu sebo yagenda nasa siogeri yali omusajja yali mukwaga omuzine mmana nasa basene bagere bamusibe bimu enyumba bagere bamusibe bimu omunyo bagusiba bimu omunyo gukutuka kuba kutuserumu no uteka yo sajja litakwata yo pozo ina teka elastika yazine pale za police ye elastika bagera giteka yo bati Muganda wange omunyo gutira bwo gutera elastika aba kuyisemu bayizo gusiba bimu gwe mazi. Dangayo katotanzero kutambuze gwe kenyine nyine bimizanyo jomba teka kyo mwana wo mbolo tutenyo. Do not stop. Jino njida mutemudda mu kumanyira bantu basiyazi. Leave gay people alone kana nkogera mulizo kajja kumpesa yo sente. I will always fight and protect the gay people. Ngogera mu luzungu bakawuliye. That is what I intend to do no mwaka. I'm going to protect all gay people. Anyone inciting gay people or gay fraternity ngenda kumulumbu. Akongogera mu luzungu bakawulire. Because I'm the only gay activist we have in Europe. Yes. Edi Chiwa, Muganda activist naye mwagala nnyo. Uyo naye wa LGBT activist Edi Chiwa Liranda. Mwagala nnyo. Do not mess with gay people. Leave gay people alone. Being gay is not a sin. Akonkogera mu luzungu kajja kumpesa yese. Museveni oyinza okundabirira emyaka gyonna n'abazzukulu ne bano bayinza okundabirira. Tito Calvin omanyi wenkutte kati kubantandise kati ero jaddiwulira tujjayo sente. Fitili basajja bagezi muganda bale twala speed. We are here to protect gay people. Adega tugenda kuwagira babu wate mbyegenda tukola. Akabajja okusala I am the only person here in Sweden who will always stand and protect gay people. Yeah. I love gay people. It's not a crime being gay. It's not a crime being straight. Everyone has to live the life he or she really wants to live. It is my choice to be gay. Leave me alone. Akona konkogedde mu luzungu kaliko sente. Quote, akonkogedde mu luzungu kaliko sente. Kati Museveni alumwa kuba nkogedde mu luzungu talina kyojja kunkola. Everyone knows I'm gay. Akonkogedde mu luzungu. Tulina kyogenda kukola. Akola kuka mu luzungu kitegeeza ngenda kuvaayo. Museveni, stop killing gay people. So many Ugandans are running away from Uganda because you're killing them.
Ambafunira mpapula. Yes, if you know you're gay and you can't live in that country because you're afraid of Museveni, please try to run for your life. Save your life. You can save your life still. It's not a crime being gay. Stand out proud that you're gay. Hey, Arokalita said. Yeah. Ombulie Pastor Bujingo. Bana abasajja abasirwe Pastor Bujingo cyo izokola ku basiyas. Chicho izokola ku Pastor Bujingo nawe ndovuma abasiyas. Why are you attacking gay people, you Pastor Bujingo? I'm going to write to all these UAE, UN, blah, blah, blah. They won't allow you to come to Europe. I'll write to all LGBT organizations. Pastor Bujingo, Bebe Kulu, you hate gay people. Bebe Kulu, you hate gay people. You're always abusing gay people. Bebe Kulu, you're always abusing gay people. Kata Nikusasi, you're always abusing gay people. Bala Bobialuga Haide, you're always attacking gay people. You're always abusing gay people. Balam, but you will not travel again. You will not trouble. You want to come to Scandinavia again. Muhammad Inseko, you're always attacking gay people. Muhammad Inseko, you're always abusing gay people. You want to come back here. All of you, we are watching you. Whoever is abusing gay people, you want to come here. Hey, Bebe Kulu, you're always attacking gay people. You want to come back here in Shangain. You want to come back in Shangain. Museveni, you're always abusing gay people, attacking gay people, and killing gay people. I'm going to write to the LGBT community in Sweden. You will not step a foot here in Sweden. Yo. I think I can go and get in bed. I see as I would have done with Yeah. Yeah. Kino chiwedde. Tuchabagala katika kuransa visa zamwe. All embassy. We're going to write scripts like this to Wolipa embassy. Not travel. Not travel. Kano katika not travel. Lucifer. Bebe Kulu. Toja kudamu kutambula. Toja kudamu kutambula. Toja kudamu kutambula. We shall write to all LGBT community. And I will animate. I will report all of you, you fools. Whoever is abusing gay people, I will animate your name. You won't travel again. I'm taking all. I'm gonna write all your names and then I forward it to LGBT community in Europe, America, Saudi Arabia, everywhere. You won't travel again. Whoever is killing a gay person in Uganda, you won't travel again. Asiga de penge Lucifer baka vama bagamba nti mwebereremu. Omukulembeza agenda kubira ku radio lere yangambi radio kino okusooka okusoma soke mubeereko maloko okubira ku basennyonyi bano bambuulire omukulembeza agenda kubeerayo ddi nzo ofuna clarity legit phone call tutambulira ku pillars and keys. We vipi mzee? Omukulembeza agenda kubeera saameka ku radio mbisaamu kalango wa agenda kuba kusawa emu paka sawa 3 ku Palo FM sawa emu paka sawa 3 rajja kuba streaming live ku page ya Palo eniza online TV za fendala zonna zibamanyiza strap kale mzee toyanza se doza muulide baganda bange wanyise nengo libijipenge alikaziamu ali ndimu omusajja ayidde negwe sagala kugera linnya ne tujira tuwa yanti obitegera bakuwulira wano kulayiza ayidde mwana tasobola yimiriza budde tasobola kusiba bantu bonna mu Uganda talina makomera gabwe bajja tasobola gana okukya nti buzibe yasetting olunaku lw'abantu yalowooza ati noluli wala ate nga lutuuse ayidde bambi ayagala kutta buli omu ali ku misinde ayidde bambi tegere nti talina kyagenda tugamba ayidde bambi ayina mwana nange ankwasa ennaku penge boy kankulya akawani nze aya nekweke byange
So kende kweke byange. Yo, bully de. Selecta Davido, DJ wa Bobby. Like I'm saying, I'm saying that cool. I did that one. Nemana kazoke malike kwa zinawake kuno kulonda. Jasoke nkulabire mu slow motion nganengeje nkulaba munga kuwo mukuzibu. Nga kuwo mukuzibu. Jana soke mfune we nkulabira nga mpulira nyumirwa. So, me those one say, yo big up everybody. Chakavi. Tuja kunda muli de palo. Mbeza kina kubira ku palo, tubire fina ku palo. Sawe mpaka sawa sat. Tulide ewa. Na aya kubira ku palo, sawe mpaka sawa sat. So I respect everybody. Me out.